Kale, Bendera Uganda Jempuba, dear Joseph Chameleon, Evite. Program Evite Chirumba Vuziza, Pombitundu, Evinja Ulo, Masi Vimdia, Mugez, or Nakuru Kugende, Derutia, and Manualio Evigania, Kumulimunga, Bigani, Desha, Latin, Church, Java, Chakavi, Atenga, Chatabu, Mavuziza, Masi Vimdia. And a program Yafe, Evite Chiro, Tuachakari Dewa, Watergate, Telero, Twiseko, and Kasonda, when it works Celebo, Ayamba Data. Byonna tubanga nga tubikutusako munnanga nno olwaleero tukuletedde show ya mwana mulenzi omanyi munnanga abayimbi bagano bayita nti omukadde bo tebakula mwana mulenzi wile mukabya yali wali ku club Obrigato kyali kya tabu nnyo yayambala suuti njogera ku suuti sigambo tusuuti suuti wile mukabya ekyamazima kiri nti yanyuma abayimbi bangi nnyo abamuwerekerako oba comedian abantu bangi nnyo mbitwe ebyenjawulo byomu wagwa byomu yayitayo naberanga mukwano gwa wile mukabya gwe kyakugamba kyali ku club Obrigato kyali kya tabu nnyo byonna ngenda kuba mbikulaga okuva we twatandika paka we twakigwereza yensonga lwaki njagala ntambule nawe gwaliye masaka aliye jinja aliye wa twegategate amasuga fetu gaseko ABS TV program yafe ebiyitaite kiro tutambule babiri tulabe ate kyali kitya ku club Obrigato Alexi walinyo ku kamera ategatako audala musake nga bakikwasaganya timu ebiyite kiro ate edita wange simule kama bega bawise faluko regani tale kumapesa katambuza mapesa tuingire mu club Obrigato tuchinyumire pisa tu nga bulijjo.